This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Hey. Hi, this is Kasuku. Now, no bagiyita Mercedes Benz tugimanyiddeko comfort. Naye ekyenjawulo ekiriwo aba Delta Cash balina gye bayise Express Car Logbook Loan. Buli kimu kikolamu express. Ojja wano n'oleeta logbook yo ne tuprocessinga national ID nayo ogireeterako ne bank statement ne tuprocessinga okuva ku miliyoni 2.5 paka ku miliyoni 3 ng'ogenda na mmotoka ovulumula logbook nayo ng'otwala ng'ate tutandika kulaba okola ki bagise Express Car Logbook Loan okuva mu Delta Cash. Buli kiseera nzija na birungi nkubuulidde tobeereeyo fees ziganye tobeereeyo ekyana kikulemye okukyakaza nga Delta Cash weeri tulinaalya wano wabi kanfuga ngende mu benzi yange. Mpadde ka interview kalungi mama Black Man wenna olinga byakulya naye mukwano badde nyinamu obuzibuzibu nyina wenjagala okulaga wano speed naye bwe nagenda n'emmotoka nga nekoze delivery ekisajja kino tekigenda kumpa okyekola delivery kannekola delivery naye ndakola nti naye wa boda wa wano mukyanja wano ate ffe tukyabikola ebyo maye mujja ne musula eri essonde ne mulowooza nti zimanyi n'okuba nowa boda wange kubanga obutuufu ngenda kuleka wano emmotoka naye kati walifunye omuntu gwokubira najja nanona speed afe wano tukozesa ride now app ogimanyi ride now ofunirako genda wano genda ku Apple Store teekamu ride now ogirabye yiiyo ebintu byabwe dakiika 2 nga bangi nga bakufunye dda nice. kati omusajja mugenda kunyamunyamu nyam luseke nyam sawa yakwekola delivery omwana ow'obuwala nga this is nice wetwale dakiika nga 2 kati owa boda wo wuuno mama nga yangu yazze mangu anti gye bayita ride now owaayo omukyalo ono nedda mukwano otuula mabega mwamanyira okugiraba oti muwereyo lumenti yino oyambale saagala okube mutwe wansi omutwe gwe gutambuza food for the soul nasooke gitwale ku delivery mukwano tugende bose omutuusa bulungi eyo ngambako ng'otuuse ekyo kye bayita ride now let's ride Luzungu kade kazuku tujikole sawa namba luzungu luzungu tugenda muzale kujere kutoka ntoko ndimbuzi ndi ala bora babaddi abakyala wale somoyo mbenye katonda ya chembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa ina guno omugogwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanagambye ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Ndine Pazo Mukasa. Ni dehydrated. Mimwatogira gwejakaze. Oli dehydrated. Akagambo kakozeseza bulungi. Toyina mazzi. Sirina mazzi. Mu mubiri. Oli dehydrated. Kamenya kye yankoze. Bikira kamenya yantutemba kaza abalundi. Bulijjo tumanyi Banyarwanda. Kasuku gira bana kasuku twewale bigulu. Kamenyo nga tampite rubaga. Edye ggulo. Oya abalundi bali wana. Konze bana abebiteega nti kazi je biteega tubikole ki tubambulule. Ati olimba lwe nayimbi olulagala mbulina kye tutegeeze waabwe eyo. Olulagala. Yanjuluza. Kamenyo nga akubira bino ebyefujjo. Wayo oliwa.
Ndi wano nti oli wanti ndi Lubaga nti abalundi bali wano Kasuku nga sigenda. Mu Balundi. Mazima. Natuuka Balundi. Sanzewo abalundi 6. Kamayo nga ngamba omulimo gwo. Kasuku nawo byabalundi mpulira nnomezebwa n'emondira. Lijo manye ndira ziruma bakazi. Kasuku nafuso omusa. Ale Kasuku twambo aleta akantu kaputulu. Naye Kasuku. Eddagala ly'amaanyi ga kisajja liri katale. Ngatukayo kamenya mpe ebikola. Ngakuwa eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Ngamba luno letugenda ko lutabaalo kufana kuwona. Ngamba waliwo evvu. Osiigako. Tinalo likola buki. Evvu. Lino eryenku. Ery'omukyoto. Ngamba osiigako likola ki. Kitwabadde tugenda kutwadde kufa. Evvu. Ngamba ebikawe ebiri. Yampadde eddagala egganda. Eryaffe ery'ekinnansi. Nampa n'ezzungu. Nangamba waliwo evvu. Osiigako. Nimugamba ndiwulidde. Nangamba waliwo kamiyo. Era nayo Kamita siwa ate osiiga ko noyingira n'abalagala. Ke kayimba ka station oli kabalagala. Dalo oli kabalagala. Echi yali asanga. Omukazi owulira kuyimba kabalagala kumbi wa mubalagala. Olowooza pani. Kumbe wateekako kamiyo. Ani mazenga waliwo odogu. Odogu? Kanako okuliwa ko odogu kamanyi. Odogu mukambwe batyo naye. Mukambwe. Osulolota. Bawita bitters. Odogu. Abodogu banoonyako. Bagala tukole nabo business. Kateekako. Nali brand ambassador waabwe. Bampayo ddiiro. Nga mugako nako. Naye odogu takaawa nnyo. Kakaawa. Ne kasamba. Tokka. Nekanaaza n'omubiri. Nekanaaza n'omubiri. Kati nga waliwo ne putulu. Putulu gwe wagireeta wano. Kitunda abantu bagikola ki? Ngamba waliwo ne ka 10. Ka 10 kakyaliyo. Ka 10 gye kali. Kati nze kye nakoze nga mmira kaki? Ka 10 wamma ka 10 kalumya omutwe. Ka 10 kasuka omutwe gunnuma. N'ennyonta. Omutwe gunnuma nva mu ddwaliro ndi mukalu. Sirina muyadde amazzi mu mubiri. Nanti ka 10 olina okukakozesa ng'omaze okulya n'okunywa ate bulungi. Zisaalidde. Nga naye mmira ka 10 nga ngenda Balundi. Kasuku ekyabadde wali. Amaloboozi agabadde gavaayo gabadde ga biwuugulu. Era bangaye nnyina okunywa ennyo. Kibula wandabye ekkololo nga njula kugwa. Nga siri muyadde amaanyi. Era nze Kasuku nategedde buli ggwanga n'ebyali. Omukazi omulundi omugenda nga mpola. Ade banzi. Ekitegeeza ebintu ebyo by'Abalundi bituufu bye bagamba. Kati omulundi n'Omunyarwanda aliwo asinga. Anti ekitega kimwambala omulundi. Ate omukazi omulundi ekitega bwe kimwambala tamala. Tamala takuta. Buli kadde abeera akyajinga. Kati ate ye bw'akyajinga n'ekikumi n'ekyajinga mwe muvuggwa eddalu. Bwe batayita poliisi batawulusa. Kati abakazi 6 be wabaddemu. Asali yakubidde owero siramugamba. Sentebe kamwalire stew. Nga kikutte omuliro kitabuse. Kasuku ngera kumalako Balundi. Nedda. Experience. Kasuku olinyumya. Obanga bino bye wabaddemu mu Balundi. Sebo kasito binyumiriza. Ka 10. Kasito binyumiriza. Ngenda kuwa ka 10. Kasuku toteekangako ka 10 ng'ogenda kusula ewaka. Anti mukazi w'okwolwo lwalitegeera nti olina gy'ova. Oyinza okumutta. N'abasajja babuteerako abakazi. Agamba maama w'abaana leero maama Namulika muteereko ka 10. Akawulire. Maama Namuli n'asula ku ntujjo. Yeggaba mu mwala. Asula kuguso mwaka. Kugwere gaba. Kasuku 10 kyakola teweebaka nasuze ntunula bwete. Utulone tumbula. Omwana wange yazuukusoma nyesula n'omwana we n'akanula wansi naga sitaani ono. Sitaani kyayambadde kitange. Ate kakole essaawa 24. 10 avuddeko leero ku makya. Kikumi yali asse entambi. Kikumi Kasuku tumuleke. Newootira abakazi.
gwo omumirira 100 ye ngaali kupiwa ye ngaakulaga ate era n'akulaga akakasa luvimbo erijja mudongo gye nakugamba ye twalina okukola jja mudongo ogimanyi kasuku temuli mu kibuga bulijjo manyi kasuku walabuka tomanja mudongo soko ginyonyolemu latinamu yatwakujja mudongo ani latinamu ebira y'abantu nga 6 abazaana bajja n'abalangira ne mujja ne musooka musabawo ne muteekako akabaane omwoyo gw'obugwagwa ne gubambala ekiddako mubanga ate ente mu faamu ente mu kiraalo empane zifuwa gw'okutte gobba kayimba kajja testi kwa testi obulumi n'okunyumirwa jamudongo eriyo makindye ate kasuku olaba tulabye tuli ku kizibu kyobalanze kasuku sikyagala kubeera innocent abakazi babakola ebintu era kasuku njagala oyagala ennyo mukazi wo nebana abawala betukwana kasuku gwe bambi ojja oli innocent boy n'okola emirimu olabye akaana akawala n'okola ebintu bingi n'okola emirimu ofaayo okuba ku 7 okuba ku 8 bebi baleete KFC baleete kafe javasi baleete kakokoteiro kumba omwana gw'oliko gw'ofiirako muyayo kujja mudongo otegedde ku jamudongo nkambwe yeri njagala girabako kati atulina ne kanivere munyonyo tujje mugiteka yanjuluza olulagala eri awo nga ku nyumba ya Zali mwala w'endagala mubanga abali mu bagiro wali osazeeko ente za Christmas okufula mwalirira endagala ne muyunja lulagala kanivo yanjuluza olulagala era koko olina okubaawo gwemusi byenjagalira ddala kakabane naye ebintu ebyo byagala byenjagalira ddala nino bibaamu njagala kgendako mu jamudongo ngenda kutwala nawe n'okubanga omwoyo gw'obugwagwa gukwambadde ogambye tusooka kukuba kabaani tusooka kuteekako omwoyo gw'obugwagwa ne gunkwata obugwagwa kando mpaka lwezikira ng'okakasa luvimbo kati ng'ova wano bodda wano bw'ova wano bodda wano n'olya ku kinyeebwa n'olya kaakawo n'olya ku jjuuni okyusa enduulu neeraya amaloboozi gakyuka bava mu maloboozi gano ag'abantu batandika okukaabanga ebiwuugulu ng'ekibe ku ttale awo ng'omanya omwoyo gw'obugwagwa gulinnye twambwe abalokole boogera mu nnimi shankara baraba sharabadasha wali abaana bawuuna buwunyi babanga biwuugulu ku ttale wabula twekoze ebintu jamudongo kambwe abalundi battabu be batyo ate omulundi kasita alinnye ekiteego omanya mpulidde bipya simanyi nti balina empewo abanyarwanda oba balina empewo abanyarwanda bacwezi anti nedda abacwezi bava mu balundi abacwezi bava abanyankole be bacwezi anti wuliriza kati ebyafaayo by'abacwezi mbikuwe abacwezi basookera Ethiopia nga bava wala ne bajja ne bagwako wano mu balundi kati abacwezi anti bo balina kye bakola bw'otandika okukola bye batategeera emyoyo gyabwe bw'otandika okukola bye batategeera nga bakuta nga bagenda ewaddako kyovula bagamba bakozesa ne basuula kati bo basookera Ethiopia Burundi ne bagwa e Rwanda ne bajja wano kati wano ne Rwanda we baawummulira basimbawo amakanda wano bakuvaawo wano tewabalabye kololo iba nayo kulikayo nakolayo yabadde suuti kwambala suuti ne suuti yakubodde ate onjasamira pazi onkubulira mazima kasuku nze nasinza okunyuma nedda ssebo balonze nze ne General Muhoozi abasinze nakulabye ne muwala wobbo tewamugjeewa owaye muwala wobbo tenamusanze mu kkubo nga tukya naye abaana bamunsibyeko bannaaye nasobeddwa dda muwala yakuwambye alabika akulinamu interest njagala mukuwa muwala wobbo tebakyalina ssente kitaabwe amaze emyaka emeka ng'avudde embuyinza kulopa tebazitunda asigaza malaalo mulango kasuku kati naye baŋŋamba okuwasa kati owasa omwana wa binaayisa ofune ekiteri ssente olina eno kalenti gavumenti olina otambulira anti n'akaana kali ke twalinako enaakani kazzukulu ka jjajja
akakyala akalungi akaana ka sister Natasha yo ye yafumbiddwa yatuula wano mu maaso naye Pazzo tusooke tuzeeyo olutambi oluzizaayo onkubidde essimu nkukubidde Kasuku bankubidde wejaga kiri kitya webuga nkugamba waayi gwamanyi akeeka embuga amanyi ensonga akeetalo kati ndine chicken naire chicken manyi mwenna muli banku chicken yaŋŋamba waayi abantu enkwezi olina kuba nankukumalako nerina eggwanga chicken yaŋŋamba owaayi Pazzo yaŋŋambye tagenda kujja naye ng'olowooza kyeyakoze kituufu ne mugamba owaayi yamanyi omanyi kati natandika system social media batuvubye buvubi no gavumenti basobola obbavubaavubaawo Kasuku ne bakutwala ng'abakozi b'embaawo mu Ndeeba ne bakutwalira abakozi b'embaawo kati nasooka nenkonfamira ne bagamba waliwo akasimu kaavudde waggulu baakuyise ne ngaawa kati ne ŋŋamba mugongo omanyi waliwo ekyajja abaana social media nalaba ba TikTok bw'oba oyogera naye kyonejjusa tokyoyogera naye tebakuuma byama balikodinga n'okulikodinga kati banyumya ne chicken ne mugamba nti owaayi yamanyi naye omusajja ne mugamba owaayi yamanyi kati Kasuku kukubira essimu nsooka kumanya ssimu gy'okwata otoddamu kukubira muntu wa Infinix Tekino erekodingirawo oli asobola n'ogiteekamu automatic anti iPhone yo kasita ogiraba yetegamba recording ebanga Snapchat eyogera iPhone kyekirungi era nze Kasuku sikyakubira abantu batalina iPhone sikubira nga tokutta iPhone yagala kundikodinga nyumiza emboozi tugenda otuuka ekisozi nga watudde dda nze nno natuuka ku mwenda nga bukye natuuka tebannaggulawo onaku nalina lwesuuga eno emboozi yabakutwalako ntuufu emboozi y'okuntwalako ebyo gye banyumya dakyali bwekiti ye gwe watuuka otya nze najjira mu vaani wali nga tutuuse watuuka otya Kasuku Kasuku Abaganda dengu Abaganda buli omu yadduka lulwe Kasuku Abaganda tulikomya dengu kwezi tulemeseza buli kimu okimanyi bagamba wajjira mu takisi nedda sewa walinnya zeebulo butamba watuuka ekibibi n'ofunamo enjeete ennyongereyo ng'olaba okutuula ne banno bagenda kulyako nedda by the way emmotoka gye natuulamu mwalimu chicken actually basooka ne bateeka ne chicken babiri nti ziri endala zijjudde be baamala ne bagamba nti waliwo abafikidde wano actually twagenda mu mmotoka ya General Race gy'atuulamu Kasuku nga mwagenda naye abasajja balina emmotoka ezo vaani za ddala sebo ogiraba awo naye esi ekyalimu ennyo buli kimu ekiri era Kasuku abantu abakola mu gavumenti bawoomeddwa obulamu bo babawoomeddwa Kasuku ffe tetunnawoomerwa kintu kyonna tunyumiddwa ki tewali kye twanyumiddwa kwanza kipayopayo tutuuse tuyira ekisozi ngenda okulaba anti kati jjukira ffe akatebe kawansangamu okalaba omusulo gwali gunumidde wuliriza vaani yaffe yali esembye emabega kuba yasembayo simbula tulimu abantu nga 6 simanyi bwe batuyita ate yaffe nedda mu maaso nga tuli kisozi awo wennyini neddira ddala wano mu maaso tufulumyemu awo era ffe twasooka mu layini nze ne chicken batuceekinze ng'ani gwe tukubako eriiso natuuse dda Mukasa Kasuku tuwasemba Nyankole akantu ako kannyambye nnyo bampitamuko layira n'akasiko owalingayo ako mu gavumenti mukyala wo Munyankole Munyankole nnyo Munyankole weeyibanda era olwandaba ne banga atusanyusa okulabamuko akyaddayo mu kyalo bino bye wagamba mbu abeera abakazi babaddayo kulaba boyfriend ekololo waliwo Abanyankole jjo tebaatudde naffe Kasuku buli ggwanga lifunemu obuyinza ng'aba abanubbi ate waliwo amawanga kati agatabanja buyinza abanubbi baafuna bakwatako tewakyali abalaŋŋo tewakyali kubongera bakwatako abalaŋŋo baamala tebaddamu kubanja buyinza Abaganda twamala Abaganda twafuna twamala Muteesa n'ebinaayinza naffe tetuyinza kuddamu kukwatako
kirowoozeeko kimanyi nti tulina pulezidenti basatu. Tulina Muteesa, Binayisa ne Lule. Era ekyo kyaggwa. Wano waliwo abatannakwatamu Abakiga. N'Abakiga simanyi oba baliwo. Abakiga bajja tutta busi kubanga ojja yingira ofiisi nga buli kimu kya by force. Naye njagala aba Eastern awo bakwatemu. Abasoga oba Abagisu. Abasoga no n'Abagisu bantu balamu. Abasoga. Naye bangi tebannabakwatamu. Kyova alaba amawanga amalala ate manyiivu ku ffe. Gamwe mwakwata dde ebitundu emirundi egyo. Binyiivu. Nnyo. Lwakubaga nfe ate munaye tulina omukisa omubi bwe tukwata tetubugumya mbooge. Ziba weeks 2 nga batuteekiza over. Mwezi gumu. Tutuwawo oba nkweza ffe. Oba Katonda munange ekyo teyakituwa. Ante kati bano abasinga be bakwatamu. Kati oli eyasembayo bayali Binayisa. Be yakwatamu ate yakwata President Museveni yennyini gwe yagamba bw'amuweereza Algeria. Weebale. Ne bamugamba eri ejjo. Kati Abanyankole ate bo bwe baakwata ndaba tewali kuta. Nze bwe nalabye Muhoozi ng'akasulubu akataddemu ddaayi. Ke kakyaka. Kano. Kano. Kanaati mu magye kano ke kalaga. Kano kalanga buyinza kano. Tewakalabye kalo konna kali bwe kati. Kalaga kakasulubu kabadde kalanga ebintu bingi gwe tewakategedde. Abanyankole babadde ne tenti yaabwe. Banyankole kweterana. Yabaddeyo. Jawe ebintu by'ekisiro. Eri wabadde watudde yabo obusobozi. Abo obusobozi bo balina bwe babadde ne tenti yaabwe. Yabo obusobozi. Omusajja bannange. Obusobozi nange buli omwali yakasuku n'adde njagala kubeera kabaka w'Abacope. Gwanga nno mweriri mu Uganda. Abacope mbeere kabaka nange bampa ebyange. Abacope si be bano ab'engulu. Edda baatugambanga. Kingdom bali eyo Kaliisi. Babeera mu kibira. Nendaba nange bampa. Mbeere King of Kacope. Sibajja bingi. Gavumenti kasitempayo moroka n'abankuuma nempa n'olubiri. Nasanze abasajja ow'obusobozi balina obuntu bwa gold buli matu oba beewuliziganyiza okwo simanyi. Nabasanze nga 10 ne banyimiriza ne baŋŋamba Kasuku oli otya obulamu bulungi tulaba ebintu byo. Nafunye nno n'emupi yona badde ankubiri. Kayemupi kawona le Bakale Bitongo. Naye bakyali baavu. Era agala okwana b'emupi eno yessaawa. Baavu bazibu. Mbadde nkubulira Abanyankole kweterana. Abanyankole kweterana babadde ne tebo mmeeza yaabwe. Era emikolo gyabwe gyabadde gigenda mu maaso. Tewabadde yadde wa tribe ndala. Bakola emikolo gy'obuwangwa egiwonga Museveni mu buyinza emyaka 5. Bagikola. Omuzigo gwabadde eri bamama Falidi gye babadde batudde. Ebisambi nga bali mu bisiiga muzigo. Kati ebikwataganira wane gonza. Kati emikolo. Kubanga Museveni amala gatuula mu ntebe. Bamukolera emikolo ng'egya paapa. Museveni atava mu kyaki. Ate gwe walabye eki era balina emikolo n'obuwangwa emikolo gyabwe ssebo. Gw'omanyi obuwangwa obwabadde awo. Gw'osobola okubeera mu ntebe emyaka 4 nga temukola mikolo gya buwangwa. Gyabaddeyo bamama Falidi babadde mu kuuta bisambi bati nga bagisiiga omuzigo bati. Neshabwe. Amata akatta mukaga amata amafu amata amafu bagayiwayiwa mu kisaawe wonna akatta mukago ebitakwatagana okubuliikiriza entebe kyova afaaga nti twakola mikolo twagiwangaalamu. Kati Abanyankole kweterana babadde ne tenti yaabwe naye tebakkirizayo muntu n'omu. Golowooza lwaki Museveni tiyayambadde suuti? Ayinza okuba zino engoye ze yayagadde. Kasuku gwe tosoma bintu. Nze ekikuntamye ebbanga lyonna ekyawukanya nawe togoberera bintu. Abanyankole kweterana babadde n'emmeeza yaabwe era emikolo gyakoleddwa nga batuddemu nga 5. Tiwabalabye abawala Abanyankole. Bali abalina ebisambi ebiwanvu bwe biti. N'ente z'Abachwezi. Ente yaabwe empanvu. Y'Abachwezi tewagirabye. Yabadde. Saagirabye. Ente y'ebibomboola. Eri ekisozi eyaggula ekkubo. Kasuku tewalaba bintu. Ekisozi waliwo ente eyaggula ekkubo. Tewalaba ente gye baakubira ekitiibwa kya Uganda National Anthem. Ezo ente walaba engeri gye zaabulawo.
Kasuku walaba ki ekisozi. Kitegeeza nali naawe tewalaba moment n'emu. Pazo ojjawo ebintu ebyekisolo muti aba walabako ente ezaabula. Walaba gye bakubira ekitiibwa kya Uganda. Bakubira ente ekitiibwa kya Buganda n'emala n'ebula tewabiraba. Kasuku oliko eddogo. Naawe weetaaga kusamirira osanga go walemesa n'appointment ye. Tebasobola kuba kitiibwa kya Buganda naye mu ebyo bintu. National anthem. Ne bakuba n'ekitiibwa kya East African Community. Ente endala n'eyitawo. Beba kiwezi bobadde oyogerako. Kati gwe wabadde kukololo bingi by'otaalabye. Sinalabye ebintu. Kyovula nabgayo essuuti yakubodde. Nakyo tewakirabye. Ate ng'omukolo gwagwetegekera nnyo. Ng'abantu bagambye nze nasinzo nnyo. Essuuti yakubodde. Essuuti yanneegaanye. Essuuti yakwegaanye ng'akakofiira ka Nuupu. Bwe keegaana Ronald Mayinja kamubaatalabako. Nange tayi yanneegaanye Kasuku nanywa baya baddeeranga kabonero ka butalaba Museveni. Naye tuli mulaba. Museveni tujja mulaba. Owaaye ebintu by'okulaba Museveni ebyo. Owaaye abantu batuliisiza ssente. Nze bandiisizza buli kika kya ssente ky'omanyi. Ate nawe mubandiisizza ssente mwoli. Wankubira nonga owaaye. Naati bwe nalaba Benzi omanyi lutambula nakubira Kasuku waguze Benzi Kasuku tobaga wafunye ssente nga tetumanyi emmotoka ya Mama Faridi nagiguze abantu bagiyinza ogifuula accountable ku ssente gitereko gifulumizeewo mangu nagikolera ka video oganje emmotoka ya Mama Faridi yiino abantu bagenda kuga nti walidde ssente zaabwe emmotoka ya Mama Faridi kesooka evenga sinali yiino batugamba tulina okumulaba mu wiiki emu ki ekyatuukawo. Tibabanga batukuba ekikono naye ate ekikono fe abagenda twagenda we was very jolly, very innocent people. Tetulina interest yonna mu kifo kyonna bannanga abakulu abayi onagabe we was jolly wali jolly obusungu bwe waliko not very annoying wajja oti neŋŋamba Pazo n'osikayo olupapula wali weetegese naye bwe kiba kikono nakuwalana bali bawalana n'atalina kyakoze kati tuwakola ki. Ate waliwo abeefuula abaaye ennyo waliwo yankubira essimu kisa kya Mukama yankubira temumanyi bintu bya State House mwatambudde bubi how you dress your dress code was poor nimbwa kisa kya Mukama toyogera kintu na kimu sirika totuwabula totutegeeza kubanga ne bwe twadde tugenda tewatugambye oyo abantu beegeziwa ekisuku tuba twalangibwa gwemage twakola ki Kasuku twogere appointment ejja kiki ekireetera abantu okufuna appointment abantu bagamba kuzikuba kikono bantu baba balowooza olina ekifo kyoyagala ffe n'omugagga tubbako omu ate omugagga takalira bannange manyi bweyogerako nga baga ate yayogedde bubi talina mpisa. You should be very disciplined. You should be organized. Kati yogera ng'ow'empisa. Waba kufukamira afukamire. Tuweganye mfukamire. Fukamira. Kafukamire. Abooluganda. Mfukamidde. Aha. Musense busi. Bannyabo ne bassebo. Tuweganye. Mutuyambe. Tulabe muzeeyi. Batugamba muzeeyi ali abadde busy. Ne batugamba yagenda Tanzania ne tulinda. Kakati akaffe kye eno essaawa endagaanye batugaya amaze okukola ki okulayira kano ke kadde akatuufu ate tusuubizanga banaku tusuubizanga abayala tubeegayiridde omuyala enjala bwe mulimu asiiwuuka empisa mutuyambe bakama baffe tetusiiwuuka mpisa yasuubiza abayala netwogera ebitakwatagana batuyambe tulabe ku mugagga tetulina kifo kye twagala yadde okwera twagala kubayo luseke yadde okwokya obusa yadde okugaba akacyayi tetulina we twagala wonna twagala tulabe omugagga atulabemu mu ngeri yaffe kubanga twasaba misana tetwasaba bingi tetwasaba bwa minisita kati twasaba ba permanent secretary tetulina we twasaba kaffe kye kiwejjowejjo naffe tuteekeko muki mu nsawo batuyambe ffe tetwagala bingi enseetute ananga abasobola tutambuliza akatambi kano katuuke ewa sisita namulabye jjo yabaddewo ku mukolo
yabaddewo Sister Natasha tufukamidde tusense busema ate no tuli basajja bafumbo tulina n'abatuwagira tulina n'abanazaala baffe ne basizaala baffe ensi abantu balowooza twafuna naye tetulina kakati ettooka eryo lyazibuwadde bwogenda mu katale ekibuye eri ebiri lye baguza mwana yinki gwe bakulaba bagamba ena kyekintu kituliko jo nagenze w'omuyindi ogula emmotoka eya 36 atunda ana n'Abapakistani bategeera nti twali wani wa mukuru tuli ku kizibu naye ina woolira ku looni zenna omusajja yali aŋŋamba nti ye kampeeyo waakiri ebina najja kusiba batugamba mulaba mu wiiki emu bw'oba wazijjayo oba toli munda kasu tufukamidde tusensebuse banange tetulina we twagala kutuwa batuyambe tulabe ku jjajja naye kisusse neddala ndi omulanga gukubira ejjajja tukuyozaayoza okuwangula omulundi ogw'omusanvu ate era n'obubonero obuliwo bulaga nti n'ogw'omunaana okola ki ojja ogw'omunaana yakomawo omulundi ogw'omunaana kiki ekimulemesa okudda sikiraba akomawo ekisanja eky'omunaana ffe nga bazzukulu bo weetuli era twabaddewo ng'olayira jjajja byonna byonna obijjeewo tubadde tukusaba jjajja tusabe nga tebannalonda pulagondi kabineeti jjajja oyagala kifo mu kabineeti sina bwenjagala bye bijja okutumisa appointment sina bwenjagala yadde okutambuza cyayi yadde okwera toyagala wadde okwera yadde sina wenjagala anti kati abantu banategeera nti olina woyagala kyekireeta obuzibu tabbu eviira ddala awo tulina we twagala tetwagalayo kantu nga bwe twakasaba ensi yonna ng'era abatwali ba mazima jjajja ate naakatusuubiza bazzukulu be yagala kuba wakaswiti mugende mukole ki mununeko baaba pozi gwe wagamba muzeeyi we yafiira mu lutalo ku jjajja nali nnyina okwogera ebintu byonna naweebuuka saasigaza yadde omuwendo wafukamira n'ofukamira layira osaazi n'oswaza ennyumba ya sulabwotyo n'oterekera byattaka mbagamba ku mwani yali atuuse emaaso ga Museveni muli eyo musamira busamira kaze temunje samira wali nabadde nnyina okusensebuka kasuku nasensebuka wali ayogeranga maama akutunulidde baati naye maama yafuna olunaku oluzibu yagala naye ddala bano ffe tubafuga bano maama yagala naye bano nga bayala waliwo ekiyimbi ekyasaba ssente maama nga atudde ekiyimbi ekyo kyagenda nekigamba muzeeyi you need like a certain billion maama nakigamba what all is that money for what are you for real the money for all of municipality the money for all of region you asking all of that money only one person are you really mama was are you really are you exact manyimbo zezifubutukayo zisiri ku bigambo bya munda buli omwe agula kasa sajja kyanga wafunanga omukisa ogulaba muzeeyi saba sente zonna zoyagala kubaweezi ziri totya kyovulaba oliyo saba biliyoni asatu mama namuga are you for real are you sure the money for all of municipality for all of sente z'omuluka mulamba yali azaagala muwogo ekibuga nga mbaali bajeti ya myaka yali azaagala ikomonoto mama namuga namuga no ziteme evubuka nali zitemata ebuuka lyazitematema nelizikutulakutula tujja kuleeta oditajja n'abalevi muvubuka notika mutuma nze kukunafa tukyaswala ffe tuswala omwana yagenda mu maaso g'omukulembeze ne biliyoni ameka wasaba butaano
naye abanaku baakukumira omuliro ndowooza wakiraba togendanga n'abanaku mu lugendo abanaku baali bandidde abanaku anti baakutandikira ku kugenda twatufuluma wali abanaku tekisoboka nedda abanaku bajjayo nedda omulabye olabye face expression eragira ddala nti agenda kutubba enkeera ku TikTok ekiro ekyo kyenyini nze nagenda ozuuka ku makya nga ndaba TikTok ng'abaana bakambwe ne mbuuza agenda kuzibba halooze cabinet ffe tubeereddewo muzeeyi Kasuku si wa NRM katonda nansaasira nenga bulijjo baŋŋamba ndi wa NRM kati buli kibi kiriko ekirungi abagagga bazimba ennyumba zaabwe ne bawanika ebikomera anti abanaku ne bw'obasakira oluzzi nga luyamba community bwe lumala okutuuka bayomba olwo oluzzi lw'amayembe lwaki atuzimbira oluzzi alekewo oluzzi lwaffe lubaddeko ebyobuwangwa wuuyo ali mu kusenda Nakayima akutte Nakata amutaddeko siminti Nakata waffe takyetaaya wabaddewo omusota nga gunywa ku mazzi kati omugagga ye n'ayambusa ekikomera mugagga yeesonyiwa kyovula abagagga baatuviirako ddala etugenda okusaka abanaku banjagayo gye twagala obuyambi era namuno abagagga gamba jangu wekka bojja n'abantu bangi nakuba kikopo kyange saasabira muntu yenna naye olwo olunaku nakutunuulira benti ne ŋŋamba kati yono pazo gwe mbadde simanyi siko kimanyi olwo olunaku twali twalwerinda dda kuba waŋŋambako nga tuli erino ngaawe olunaku lwendi musanga lwaki wali osabira abanaku tolina bizibu gwakusinga anti ogwasooka baagamba sirina kye nayogera abanaku mu nsi tuvaamu tukomplaininga tetumatira wali weesakira kako maama n'akulaba n'ogenda so mu mbeera eyo bwetyo kuku ninda lwe zijja ndowooza bagenda kuntuga butuzi Kasuku bw'okwata ku ssente njagala osooke tofa ku bigambo ebigambo bino byenjogera biyinza okuleetera akabasa naye ng'ensi yonna bw'eri baalagadi baava ku bigambo ssente bw'aba azikutte ne bw'aba Kenzo ne bw'oyogera ne bw'obaluka ebbina Kenzo yaŋŋamba nze naguba aboogera boogere enkalu nze nziyina Kenzo yaŋŋamba nze naguba wali lagadi agenda ne Maldives ng'akibayo kye Maldives abantu baatubbako ssente eggulu ng'ageze ku biiki abantu baatubbako essente eggulu mu biseera bya covid we nalwalira alusa olowooza ki ekyandiwaza alusa abantu baafuluma n'ekisawo abasajja we twatuuka we tugabanira ssente ne basimbula emmotoka ne bagamba aneekiika mu kkubo ly'omusambwa ku luno tugenda kutomera vaawo kyokka ekisawo bakifunye ne bakolagana n'abasirikale ne bawamba wali Kalumu ne bagamba mubakwate essaawa 3 nga tuli awo ne bakaloka siita nga tuyimiridde nga basasudde dda visa ne passport ne balinnya omunyago bagugabanira Djibouti tuviiremu awo kati ndowooza otegedde ky'olina okukola lekeba okubeera ennyo omuntu w'omwoyo omulungi Kasuku oluusi olina okubba bannaye nedda ate kati bwewayogera bwewasaka wafuna bivumu temako ky'onaaba otemye Kasuku abantu bonna tebagenda gaggawala yita abantu nga 6 mutemeeteme kamutemye obubi 5 abantu 6 mulalu ono bannange uliriza ono gw'oli mulalu ate bagenda kaba wanga kayise mu Makaro Finance tekaliiko kulondoola kali kantu kamwe kasimu kamwe mugende mutemeeteme teziriko baakafaya bomba gende Manchester olabe ku mupiira gendo okwanisha omuyimbi Shakira Kasuku nyina ebintu byenjagala nga nfunye ssente waliwo omuyimbi gwenjagala ni Shakira bamuyita Shenshe mu Jamaica Shenshe alya omuyimbi ali Jamaica alina engeri gy'anyoola akawatu nasobola bwe ndifuna akasente kange muyite Dubai Shenshe kanoonye Shenshe wano lindako kanoonye Shenshe mwaka bino gwe Kasuku nnaku engeri gyetulumyemu wete bamuyita ani omuyimbi Shenshe Shenshe anyenya akabina uno Jamaican songwriter
kali beautiful okalabe kuku kaka no kuku oyaga uno shenshe vibes cartel Russian yeah Burj Khalifa oyagala ku shenshe omulabye uyo omulaba kayitibwa kasuku tonda ngajja kute okalaba kasuku okukuze wendi omutwala wa Burj Khalifa ennaku waggulu nako 3 namanyine shenshe kirema ssente ng'okita kati gwe bwofuna obuwumbi 5 ogenda kukola oti olina okubaako omukazi gw'otegese celebrity eyakulumya dda omutima oba mugenda Maldives oba Mauritius togende Zanzibar ojja kusangayo emisege gyawana ojja kusangayo muzzukulu wange Shire Price funa akafo nga togenda oba Botswana weewamba olwala n'ekirwadde ensigo zinnuma Botswana nagenze kujjaja bansigo naye gubana abaana obukambwe balike Botswana bakusangayo oyina genda Maldives obeeyo Greece ka celebrity akabe weweemu obulamu bwaki ate mukyala wange obulamu bwa kiseera mukazi oleka omugjeewo tomuleka woosula abantu bebamanyi ennyumba giseemu ebintu kubayo yakujje fana kubajja gikubombye ugenda okufuna ssente ng'omaze okuseetuka ngende woosula otunze sente ndekambagaye mwe mudde wali kanzije tundawo eryo manyawo kuolwo nga gulavite bwe yakoze busaba yoba gulavite yafunye yafunye yasenze yafuna akasente senda kuolwo naye agula busaabala amumalawo kigenda sente ng'okita naye naffe tulinda olwaffe inshallah manyi bagenda tuwa kuku tubeere bagumu ate ekintu kyaffe ekyo kirimu Natasha ekintu ekirimu Natasha omanyi famire eyo yampisa abantu abo bampisa era bw'oba tolina discipline tusobola kumalako nakigamba ne Luli nekugamba ffe okimanyi ba mwana yingi tetuwa mukulembeze kitiibwa ate abali mu gavumenti okuviira ddala ku basirikale bawa nnyo muzeeyo ekitiibwa muzeeyo oba yatubikka katambaala yatuteerawo embeera y'obutamutya kyovula buli omu ayogera byakola ki byayagala tuka mu ofisi ya gavumenti kuganga buli kimu muzeeyi nenga teri buyinza butava eri Katonda obuyinza buva eri Katonda walidde nze nabadde kololo kye nalabye baminisita bonna betutya nga be baaniriza n'abagenyi nakugamba sebo mukamange ewali mu 7 tewabeera mulala ayogera ewali mu 7 mwenna mubeera ku leveejo emu ne mu campaign bwe kibadde ata kiyajje no simanyi golyani simanyani ewali mu 7 mwenna muba baana bazzukulu oba gwadi zinabadde neewuba ne Matiya Kashaija mukulayira nabadde eri ne Kashaija nga tufuna snacks 7 oli w'amaanyi nga Matiya oli naye bombuuza kiri kitya ono wa finance nze namadde ka snacks ne mugakwata nno ka snacks olyeko kagonja buno obudi bwa samuzi bwabadde batambuza wali mu 7 tewaba mulala aba ye bossman nambemu kigamba nnyo abantu nze kye nalaba wali ku Jazz with Jajja nga ne baminisita abantu batambuzizza bigere waliwo minisita gwe baabuuza gwe nga toli Kristiani yakuyise nga tutunudde betti ne mutyaba mutyaba naŋŋamba okirabye bannange bannaddiini mukomye omutima omubi anti nze emmotoka nagirese eriwa bannaye Kasuku emmotoka nagirese wala Museveni yalina amaanyi emmotoka nagirese ku fairway nga bataddewo shato kati nabadde envaayo nenegayirira kitaffe mu Katonda ndeeteko kitaffe mu Katonda teyayambusiza endabirwa bagana ne munnaddiini nkolagana n'ow'amagi kitaffe mu Katonda nipe poliisi yayitadde waggulu oba baatukola naye mpaze ebintu bye mwekoze bannaddiini tebalina mboozi nammwe naye abantu babako waliwo olijjo gwe baali bakubira mu Amerika baba bamuyimbulira bayaga baabwa baali bamusa kitaffe mu Katonda baali bamutidde mu Amerika babakoowa
mbu basirika nnyo. Era abakolagana ne Martin. Kane n'abesefusi bange tutambuza obulamu. Nze no nadde envaayo namu Nadine gwe nasanze ng'ali ku ssimu ayogera ne mugamba bagenda Jinyakuba. Tuli wabweru wa Kololo kwa twayise eno waggulu tutambula kati jukira nadde no mu General Happiness bayiseringa ku MTN bajja yali ku ssimu ne mugamba ojja kiwulira Genda baade bajja namukube. namugambye ojja kiwulira nakaba mwana tuyogedde amazima n'aginyiga mu ggandu Ate bajja kusanga kenyiririza mu Bayibuli. Nadine neva mu besimu asoma kyawandiika. Mwana wange Mukama ali sebo toddamu ebyo mubajja sanga musoma enyiririza Bayibuli naye munange mubaamu. Sanga bakalina. basobola ogibba sebo ne basaagamu abawala nga baliyo benyiriza. Pasta gwe nalaba ku screenshot ye ng'alinako ekijjuuti wallpaper. Nga kiri okwo Ali pasta we oyima oyo ng'aggulawo bw'ati ekijjuuti kye kijja asevinga Gloria Bugi. bwe yateekako walinga godi. Kukwesana erimu ebintu. So kulikirayo ddala ekkololo. Navuddeyo SFC wagirabye. SFC nagirabye. Bakambwe. Munyagwa yabanyumya. Yalaza amaanyi. Munyagwa yabanyumya. Moment kye yasinze okukubanze ke baabuusementi. Nange ako ke bajjidde waggulu omusajja sebo yazze mpolampola bw'ati n'alinnya wansi teyagudde kigwo. Sigala mu kantu. Waliwo emirimu gye tutajja kusobola, waliwo ebintu bye tulina okuleka. Sigala mu kantu, sigala embidongo. Tofaayo oba emirimu gitusaze fulaati tugume. Naye Kasuku omanya abavubuka baabatadde okuva waggulu okukirira wansi okuvanga wano n'ebuloba. Kati bala distance okuvanga wano n'ebuloba nga bali waggulu. Abavubuka ne bakkirira mpaka wansi. Waliwo gwe baateeredde entebe nabadde manyi tajja kutuuka. Nabagambye yagenda ggwa mu mazzi. Okumuteera entebe bati. Anti ennyonyi yabateeredde entebe. Golooza ennyonyi wagirabira ebyawo. Naawe jjawo ebintu ebyekisiru. Tamanyi bintu bya intelligence ze nali mu campaign ebintu byonna baabinyumiza. Gwe ezo kundi amanyi gye baaziteeredde. Golooza baagiteeredde awo mbu helikopita yabasuulidde awo. Yabasuulidde Nakiwogo. Twatandise okubalaba nga bali Nakiwogo. Atojja gamba alinga agamba ati mulimba. Ennyonyi. Wabula naye embonyeebonye ne Kasuku live. Babasuulidde Nakiwogo. Nze embonyeebonye. Okuva Nakiwogo paka wano my distance eriwo. Dakiika 2. Nga bakyali waggulu kwako akantu. Ate no bangambye kanyumira mu sex n'omwagalwa we era Kasuku tukakole. Osobola okapangisa. Ogenda nakasongola. Owali ameki ne bakuwa license. Teberezanga mwewo omukwano kwako kapala kifuti. Ate jjukira olina okuba ng'okakutte eno. Katonda asobola obba kuba ekikoli mu ggwanga swaitu. Bangambye batizo musobola okapangisa. Kebapangisa kali kala. Tulina zi hot air balloon wano mu Uganda. Beziriiwo. Genda nakasongola opangize kapala kifuti n'omwagalwa awo. Omukwano mugweragireko mu bbanga. Mulyoke mugwenga sitaani. Mulyoke mugwenga ebikoli. Ogwawo bugwetuufu. Zebbaaka faya. Naye nga genkuwa baziteeredde Nakiwogo ne Nakiwogo? Gwe gejja genda obo. Baziteeredde Kololo awo. Ekyo Kasuku kyova tomanyi bintu bya intelligence. That's why next time bwe tunaaba tugenda okulaba muzeeyi kuba tugenda mulaba nzaamu sure buli lunaku nsaba. Nze okuva lwena Vexo sijjangako kabaala. Kaaka. Kaba kazikira manfalide nga mugagwe teekako luliboolu. Luliboolu essimu najja halo. Luliboolu. Halo. Ono Andrew Mukasa. Pozi gwani? Mukasa Yasiini. Ono Mukasa Yasiini. Nti yenze nti nkubidde okuva ano. Omukulu ayagala balaba. Kasuku bannange tosange nga ntuuse. Nze njabba kubira ndi ku gwe. Nedda osooka mu COVID. Mukwano. Ate ekyokulala sebo bonoobona omulaba bagamba olina okulya. Bayinza okugaa nti ku ssaawa 4 ogenda mulaba. N'omulaba ku 10. Ng'otudde awo omulinze kuba appointment ezibaako budde alina okumaliriza ensonga ze. Ate mbw atiisa. Okutiisa batya? Ayambala nnyo ebyeru abaati. Naye wagabulira amasannyalaze? Luli. Wagawulira.
Museveni alina amasannyalaze. So kubala navaayo ebintu byatereeramu. Sikyasobola nnyo kuba nduulu kati sikyayagala. Ebintu byatereeramu. Ebintu byanguwa. Nina enzigi zentuukako ne lweggula lwokka nga sinnayogera. Mr. Kasuku naye Kasuku ono atujjukira kuba ggwe wasoma. Nze bajjajja bakindaga nti Kasuku oyinza ogwa bintu naye obuzibu bwa butajjukira. Balamu yeerabira abitekisi. Naye njogera ne Balamu ekakumira kati abitekisi mmuteekewa. Teyasoma. Tamanyi yadde okusoma paragraph. Ne bajja. Negwe kasita osobola osoma paragraph. Yes. Zinsobola naye ono atujjukira. Tuyinza okusabira ne tukuba akabandi but is a problem butatujjukira. Anti ogambye tulina era Kasuku tulina okulayiza endagaano ekolebwe. Olina kwogambye tulina okubaamuko n'omutima omubi. Yes. Olina okubaako n'abakolimira. Kale oyo omusajja twali naye mu kantu. nga tuli mu kantu. Emmotoka yange okuva gye nvudde nzize muweeyo kantu. Tebeeza Kasuku ofuuse minisita nga tokyakwata simu ya. Naye Kasuku mazima oyinza kuŋŋamba kimunsi mu. Okusobola okutambulira. N'ofiira mu accident. Oli ati emmotoka ya minisita yabadde edduka. Yamuziize. Emmotoka yamuziize. Oyinza kutwera. Ate fitina y'abaana. Olaba katwabadde mu beezi wano bino ebyokulayira. Ne batandika era. Lirupazo mwagala tuleka ffe banaku bannammwe. Munnayuganda ayina fitina. Babadde batandise. Munnayuganda bwakusanga opama ogatuula mu Kasuku ogatuulangamu. Munnayuganda bwakusanga opama gatuulemu. Munnayuganda buli kimu akirwana. Omwana omulabye. Ate gano mabina ki? Tubadde tutenda gastesia kubanga naate ono mumpimu. Gano ge mabina ge bayita agamusonono. Musonono? Togamanya amabina amapya. Agamusonono? Stesia alina gamwamba. Oyo gamusonono. Ebbina erimpi liringa lya Nalongo kitone. Teriba na shape. Kabeera awo keewumba nga kalinga omugojo. Oyo. Yaba wali obaagaddeku. Wali agaddeko ebbina ly'omugoyo. Anti teriba na shape. Teryeyanjulula. Kati okola otyo. Olikuba bukubimpi ne lyeta muko weewumbe. Oba oliteekako omunnyango. Omwana alina akabina kakolera wano. Kafumbo. Mufumbo. N'amabina gaako malungi kampi nnyo. Oba tukatwale kujja mudongo. Mayinza ofiirayo. Katukasiiga omunnyango mu mbalakaso. Owulire enduulu. Mutyaba tweyanzisa nnyo. Nedda kabadde kakyanyu wenyine empozi. Agwa mwana. Ebyosi byose sigenda bibeera. Sasa n'abakazi banyiivu. Mukazi kigwe watwalawo yabadde munyiivu namusanze eyo. Ewa. Kyatamye emmotoka ya Kasuku bw'ogituulamu akuba nnyo kadongo kamu ekikubisa ennyimba z'akadongo kamu. Nze mu mmotoka yange mulimu kadongo kamu. Bw'abadde ogenda okuba Seggawa Sisiri Nabiddo. Nze. Aba bawala baagala kweyogeza nga mutwala. Nze mmotoka yange ntwalako abantu. Omuwala yaŋŋambye. Naŋŋambye emmotoka ya Kasuku eno gye yagula yampya nnungi. Naye obuzibu okuba nnyo kadongo kamu. Yasamire muri. Tolinaamu nnyimba za vibes Kateero. Tolinaamu lulagala. Yasamire muri. Tolinaamu nnyimba zange. Ennyimba zo mweziri. Bw'obanga oyagala okwanguyirwa omukazi bw'omuteeka mu mmotoka teekamu ennyimba zange. Mukuba enkuddi. Suuta. Amanyirawo assignment timugenda ku loogi. Omwana wange ow'obuwala wangi taata yanjuluza olulagala. Wangi taata nina ebirooto byendoota njagala kukwambulula. Naye ggwe bwe watuuza omuwala mu mmotoka n'otandika okukuba Nabiddo. Kooli mulungi kyemmanya eyo bakusumbuwa kubanga baagala ondeka eyoganze bo omuwala gw'osanze ku makubo ge. Wali omusuubiza bufumbo kyeza ennyimba z'okuba. Wakuba n'edduma ly'embaga. Eryama lye basudde akayimba bakayita eggwala eryebusega. Kasuku oliroko. Ekyakubisa ennyimba za omuwala yabadde munyiivu. Era nga ataliddamu kutuula mu mmotoka kyusa ku playlist. Alaika okuba yatudde mu mmotoka ya Kasuku. Eringa ya Sona Bay. Abakazi baako mu mmotoka ya Sona Bay nati akuba binyaanya.
Lahira. Teka. Ate ebinyanya yennyini abyekubira. Mmotoka ya Ssuuna etuulikamu. Obanga alina sound disco omuziki oguli muri Oba yateeka ekizindaala emabega. Aizo kwa yateeka ekizindaala emabega. Muri Mwali namuna jinja. Ssuuna bene ku video. Mmotoka ya Ssuuna ogenda ogivaamu. Nayenze nga bewala kweyasamya. Nze mmotoka yange erimu kadongo kamu. Tekisoboka kubeerawo. Ate omuwala ekyamumala enviiri ku mutwe baga artist wandikubye bisirikirwa. Nakubuuzanga bisirikirwa yamanye ebyange. Oba movia. Movia akankugambe nange ebindaza abawala baagala nnyo obuyimba bwa movia yani ani kayimba kakafeero. Naye omuwala ekyamujja enviiri ku mutwe wakuba edduma ly'embaga. Oluyimba lwasudde n'okuba n'eggwala eri ebusego omwana naga nvudde ku musajja olwo. Kasuku simanyi ne gye bakuzaala. Anti olumu bajja kwegaana. Nze nkubuulira Kasuku. Mmotoka ng'ogyagala nnyo toyagala adde erinye Kapeva. Anti engeri gyagireetamu. Kasuku oyagala emmotoka. Sigitegeera. Wagireese. Abanaku ye mmotoka gye muwakubira eggwala eri ebusega. Naye buli mulimu osobola okugufunamu n'ogaggawala. Ani yali amanya nti pulezidenti asobola okuvuga mmotoka bw'etyo. Kasuku sente wazikwata bulungi. Bano abakwata sente obubi mu leediyo ne mu TV. Naye bapulezidenti abeegatta ke bakirabe. Ate obwavu bugenda baluma temukyali sente. Kasuku emmotoka y'amaanyi ovuga muzigo. Kasuku tulina okunoonyerezaako zino sente tozijje mu bapulezidenti n'akantu. Waliwo ekitali kituufu ekitagatta. Obanga wagula amayembe. Nga gendiko. Tekisobola kubaawo. Amayembe senga gampa emirembe wano wendi. Singa siina baana. Naye baabennyirira. Kati ogyeyagaliramu oti. Olina akatambaala akeeru. Nina no sister yange yampa lip gloss. Waliwo wali otambula ne lip kabina ebiseera ebyo. N'omumpisaako bw'oti. Nanga nedda. Saagala mwana oyo akumanyiire kwata. N'amumpa ali mu mmotoka omwo. Oyagala kutandika kuseerera kugonda mimwa. Gibeere ng'ejja Kenzo. Nti ayagikomba bw'ati. Adaye Kenzo. Kenzo awomeddwa gavumenti eno. Abeera mu kunyumirwa. Tewamulaba ejja Kololo. Obulamu bwe bwetaaga. Abadde ne mukazi we Nyamutoolo. Kasuku tukole nnyo. Obulamu bwetaaga obuggyeko amaanyi. Naye Kasuku okyasobola okukola ku leediyo yonna kati nsobola. Leediyo ki? Lookinga bulookinze ekisumuluzo kiriwa? Lwakyali leediyo esobola kukozesa. Lwaki nedda? Olina kubeerayo mu ddiddi. Kuba tugende waffe Masaka okole ku leediyo Buddu. Kuba omulimu weeguli. Amaanyi gaffe gali mu bantu. Wabaawo ekisumuluzo kituwe ssebo. Mutya muweeyawo ssente. Muweeyawo ssente. Kukuwe sseno. Toyina amuwadde 10 mutyaba. Olinamu awo ssente. Ziri ku mobile money nkozesa PayPal. Sikyatambula na ssente abantu bazirogeramu nnyo. Kuba ne financial discipline. Ng'omuyimbi. Ekyo kati awe wasinza obuzibu bwammwe. Temulina financial discipline. Nkulu nnyo. Naye kati katulinde akasimu kajje. Akasimu kagenda kujja era Kasuku tubeere bagumu amawulire genkuleetedde. Beera mugumuke yala. Essaawa yonna kigozi. Essimu egenda kujja. Ogenda kwambala otya. Kikulu. Bw'oti ogenda bw'oti. Nedda tekisoboka. Mbogenda kujja essuuti. Ate kati ate bw'ogenda okulaba bw'ogendera mu ssuuti. Kitegeeza olinamu kasente. Ngenda kulabira mu 7 mu Lubugo. Mu Lubugo. African culture. Waliwo yali amulabidde mu Lubugo. Ngenda kwambala olubugo. Okugira ddala ekitiibwa kya Buganda. Nze Buganda sigenda giri amulukwe ebyaffe ngenda kubiyogerako mu mayiro 9. Byonna. N'ebyaffe nja kubibanja ku. Obaga ndi Muganda. Nga temunnakwasa bali birala. Mumpeeyo ku byaffe. Bakuwa ekyapa ky'engundi. Kyawa. Wano enkumba wano. Waliwo kyekiryawo. No Nkumba University wano weeri Emmengo. E cabinet bagenda kugironda Kasuku tebatuwa ba minister abakopi.
Kinakyo kirowooze. Batuwe ku baminisita abato. Naye Baba Museveni ennaku zino muko yaleese baminisita baveeyo mu Northern Uganda bakambwe. Buli kimu bakirondoola. Omanye ekirungi kya ministry nga baleeseemu Abaganda mubaako kye muli ali. Naye bagenda kuleeta abalugwala. Mu ministry. Omulugwala ne coin yagibala. Government money. Don't steal. We shall develop our region. You know those Bagandas have Kampala. They don't want it. Kampala is already developed. We should develop Western Island. Tunjalia. Nante kati wano wetulaga bagenda kuwa bachali baffe. Betumanyi nti oyo tubadde naye no ku street. Ezo utakwata masimu kasuka abantu bawano bwafuna. Azibuwala. Esimu azivaako. Simu abatakyakwata. Afuna n'omuyamba. Gwani goyagala bawo bwa minister mu basajja ba NRM abo. Basajja ba NRM. Gwegoga nti oyo musajja wange bamuwa obwa minister. Nja kuba nange enfunye wendiira. Wetagayo ministrage? Ninyi nayo yadde no bawenna mmere. Bawenna mmere. Na mmere. Nja kutuwa ku ssente. Na mmere bamuwe minister of presidency. Webale. Bakikwate bakiwenna mmere. Webale. Minister of Presidency. Ase tuba tujja kulya nammera jatuwa. Naye Kasolo ye yazibwa olw'ekyotero. Kasolo aluuna. Naye baba bwoba mukutte bulungi aluuna Kasolo. Naye kati Kasolo bayinza omutwala mu ministry ya agriculture. Bannange tebakuba ministry ye Kalamojja. Museveni muzibu ayinza okukwata Abaganda bonna n'amuwa ministry ye Kalamojja. Lulina nandu tusi abaddeko. Kalamojja oli eyo ki? Ndi Kalamojja ye ate amabaati gava ku ki? Tewali ssente. Naye ng'omanyi ssente ziyiike Kalamojja awo. Ziringa nga cabinet obukiiko bw'otuulako bumatalinga. Mu parliament. Ojja kutuula akakiiko akakola ku bigwa bitalaze ebibuuda. Mulituula. Muna nti muba muli awo ne bigwa. Olina okutuula akakiiko. Bebigwa ssebo bebigwa. Omanyi nti obeera ogudde mu ddene. Bigwamu emirundi emeka. N'okutuula akakiiko akali ka ssente akaanita amongi akagenda e Vatican. Buli kadde oba ku nnyonyi. Kulya kunywa mu parliament kunywa cyayi. Kati kasuku tebakuteekanga akakiiko akaliko batticha. Kalituula ddi. Akakiiko k'abatticha ba primary babongeza omusaala myaka 5 katulamu omulundi gumu. Speaker Bukwano gwo. Anita amongi. Bukwano gwa gravity. Bukwano gwa gravity. Bamuli mubi. Naye mugumu. Ababaka bamwagala nnyo. Anita amongo mbwagaba. Agaba. Abantu bawano bw'obanga ogaba oba obalina. Kasitoba nga togaba wali obuki. Yagamba mawu. Nawugamba naye wakajja. Tijja mpola. Nze nali manyi Kasuku okwerangira kuli muffe naye n'abakulu beeyogera. Abakulu nabo beereetera. Ne bejjukiza. Era ggwe wali wano. Wakasiramuko oyagala kwaziina. Lwasa ate yali tagenda Mekka. Ki ekyatuuka mu Namasaka? Ate Nabbi yazizaayo ejjuba. Yabizaayo kati mulokole. Mbweri mu balokole ye wali byayagala kati. Lwasa ndowooza ekisiibo kyamukwata. Mutya bano bamuwa ne ku bintu. Ye mutya bakulwani wagimpa. Lwasa kati ayingira ow'obusobozi. Wagirabyeko. Lwasa ayingira ow'obusobozi. Mu Mazda. Ayingira ow'obusobozi. Tiyalokokako. Yalokokako. Lwasa mulokole kati. Yalokoka n'amala n'ajja mu Busiraamu. Busiraamu bwokyo bubuuzanga kamiliyoni. Bamugamba musala ekiri banana nedda. Naye teyali mukomola olwedde. Tayiri. Kyolaba bw'ojja oli mukomola era baddamu ne bakomola. Tayiri bagiddamu ssebo. Bakuggyako kali akabubi akalala second phase. Ne weetukuza nniya. Era kati Kasuku n'oba mulokole. Kasita tukutuuma Kamada. Era tuddamu tayiri neekola ki? Netukusala ogwoku. Mansigazaawo ki. Balinga Basebeyi. Basiweddeewo. Basebeyi yaŋŋamba bakusala akabubi. Kano akagatta. Semanengene menye n'akawakaatirwa. Nga basala kibasajja. Omukazi Omusebeyi tomala gamuwasa. Baba balina okukula awamu. Kati bakula abo ne bafuniramu wa. Bakuteekako akati. Tekakuvaako buli kadde kaba kakwambadde kabanga bondi eno ekwata engoye. Peg. Peg. Kabeerako bwe kati ebbanga lyonna. Akalaga nti oli musajja mbasajja. So Kasuku biwanvu.
Kuliko omwaka mbadde okulaba. Tubadde tuludde olabagana. Ozizaayo ddi e London? Neesinga. Nenda kugamba tugende. Genda oteekemu ekipapa nakyo. London musajja wangu. Tugendeko e London, Manchester. Tutambulire mu Tesla. Omusajja oli omusajja waffe Basha yatuvuga mu Tesla. Suko womeddwa Uganda tulina kyobaja gavumenti ogenda n'olaba n'omupiira n'enkomawo ne World Cup ngenda omulaba. Balamu bo bakyaliyo bali wabali waliwo oli yali akutaddeko olukomera mukazi yakulondoola mukazi we yamukubira essimu ze naliwo nga webasi wadda wajja ekigere wookizza wajja ekigere wookizza nanda kulaba obatijjiramu ne gamba ono ali kubambega bamaama w'abaana bali mu kubega kaso naye bambi yankuba aliwa omuwanvu aliwa omuwanvu naye kasuka obuzibu bwe bw'olina olinga Suna Ben Suna Ben ze simuwa maseya Suna Ben bw'omuwa mukazi we ayagala kuwasa kumakyaka kuleeta bintu asajja be Masaka bannange Suna Ben namuwa mukazi wange omusoga namuwamu ne mugaa kwatamu omala onziriza emaali yange ate enkeera yatwala bintu nansana ekabulengwa yewa pasita bugembe firiigi ebitanda bya sozo bamupangisiza buli abawaako baagala abasajja bawasawasa be batyo abasajja waliwo abasajja nga tomuwanga gwe togabaamu ebyogabamu sibimanyi njogera namufala mutyaba jako ebintu kale nja kunyumiza emboozi yono gyagitwala oli mulamu wange mukuwadde kale webale ompadde Luganda nkuwadde Anna mukuwadde genda naye ate ogenda kunjogerera paasi mugaye nalabye Museveni kisobole okwanguwa sooka olabe Museveni kati akasente bekajja ogende nakeeri ana bakumpadde ensi yonna mutyaba kiki. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Abakyala wereso omuyomba enyembuto katonda yekyembuto genda wegiwaminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa baabumutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kiba alina guno omuggo gwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanagambye embunda y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange